Kale ha mukitegeddeko mwoba mwakitegeddeko nti onakulwaleero lulumu akoti ya kooti enkulu ensukulumu wajite Supreme Court Supreme Court yeno egenda kuba e receiving etandika okuwuliriza omusango gwa Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ogwa NUP nga baagala akaluka no ketwakavamu kebagamba akajjudde obubbi obw'ekika kya waggulu kasazibwemu era nga ttiimu yakulembeddwa Amerad Segona n'abasigadde ba Anthony Wameri Anthony Wameri ne Revocation Company yakulembedde then Amerad Segona n'abasigadde nibakituulamu okulabika nti balwanirira obuwanguzi bw'omukulu ono Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Mujjukira nti okulonda bwetwakavaamu ngenda kusomeza 14 ebyavaayo byabakama bye yatugamba yalaga nti President Museveni yawangula Bobi Wine n'ebitundu nka 58 ku buli 10 Bobi Wine yamala ebitundu 74 ebintu Bobi Wine bye yawakanyizaawo mu kulonda kutwakavaamu era bw'atyo n'agamba nti agenda kukozesa enkola n'esoboka to reclaim his victory era akkiriza nti yawangula era mbadde nga mujambira ebisaasaana mu mawulire takkiriza nkoti Museveni yali amulidde ekyo halamu n'olwekyo erimu ku kkubo erina okukomyawo ku reclaiming a victory kwe kugenda mu kkooti era nga abantu badde mwebuuza nti nsonga ki Bobi Wine kwe yeesigamye okugenda mu kkooti ayina ensonga nga 50 z'abeesinzeeko kwanasobola okubanga aleetera kkooti okusazaamu akalulu kano era nga ensonga zino ka masomero ko zinaba mbasomeddeko nabwe musobola okubanga mutegeera ensonga zino muzigoberere nga muli up to date. Ezimu ku nsonga kuliko ebitongole ebikuumaddembe okuli poliisi n'amagye byalaga kyekubira mu lwatu nga bawagira President Museveni. Mwategere ebyaliwo Bobi Wine wanyonyola mu point yeyo akulaga nti yabonaabona nnyo n'abaki n'ab'ebyokwerinda nga balaga nti baagala akube kampeyini era emivuyo mwagira byegyaliyo. Then Bobi asinzidde ku n'atugamba nti ate Museveni ng'omuntu yayogera kale bule ku Kyagulanyi n'okukkiriza abantu abalala okumwonoonera erinnya. Waliwo ekintu ky'okwonoona erinnya. Bobi Wine agamba nti President Museveni azze ng'amwonoonera erinnya mbantu. Era ekyo nakyakigasi ku nsonga ze. Then President Museveni ng'omuntu era omuduumizi w'amagye ag'oku ntikko era bamulumiriza nti yalemwa okukoma ku magye ge. Mwategere ebiriwo amagye gaziga kuba abantu emiggo ebintu bingi ebivye ebibadde mu kalukalu kati engeri ekintu omukulu ssebo pulezidenti wane waffe yabaduumira eggye yalemu okuteeka mu magye g'empisa ne gakuba n'okutuusa ku bantu obulabe ebiwobi wane ku bintu byasinziirako. Bobi Wine era agamba nti waliwo okubba obululu nga babuteeka mu bokisi nga buwedde okugolola naddala mu bitundu eby'obukiika kkono n'obuvanjuba mu West eyo ne video mbadde nga mujamuziraba ng'abamagye beetaba mu kutiikinga obululu video mbadde nga bajabazikasuka. So Bobi Wine ezimu ku nsonga zaawaayo. Ensonga endala agamba nti efujjo eryakolebwa eryatuuka n'okukwata bakakuyege ba NUP efujjo bakakuyege ba NUP baakwatibwanga ne ba agenti baabimanya ku kulonda baggalibwa yabagibwako n'ebyali byaliko. Then Bobi Wine agamba nti bangi ku bawagizi be baakwatibwa n'okutuusibwa kati bakyali mu makomera naye nga tebalina musango gwavunaanibwa. Ezimu ku nsonga Bobi Wine z'abeesinzeeko. Ensonga endala agamba nti ebitundu ebimu Kyagulanyi tebyakkirizibwa kukubayo okuŋŋaana nga mu Kampala, Wakiso ne Jinja. Bagamba nti balina obujulizi nti Museveni ye yakubayo enkiiko mwe yakuŋŋaanyizanga abantu abangi abasukka n'ebibiri. Ekyo mwakimanya. Then wala bagamba nti akakiiko k'ebyokulonda mu bugenderevu kaalemwa okulangirira ebyava mu kulonda mu bifo bingi Kyagulanyi yalina obuwagizi bungi nga mu Wakiso mwabira bali twabitegera bulungi ge mazima twabiranga ku TV nga tubitegera. So then bannamateeka era bagamba nti obujulizi bwe balina bulaga nti amagye ge gaali mu mitambo g'ebyokulonda si kakiiko k'ebyaki mwawulirako ne ku mboozi awo nti eri ku Electoral Commission abaali bambadde obusaati bwa isi mbu tebaali ba isi oni yatugamba kawo nti baali kale. Then akasembayo wano wansi mwalimu okukuumira Kyagulanyi mu maka ge n'obutamukkiriza kwetaaya ebibaddewo ennaku zonna tebamuganya kuva okwekulondera okwaggwa.
Then campaign ni zenyini zaakolebwa mu mbeera ya lutalo. Kubanga buli wantu Kyagulanyi we yagenda nga walinganga oluki lutalo lwereere. Ekyo mwaki mwakiraba. Then waliwo ebitundu gye baagobera ddala ba agenti ba Kyagulanyi. Ekyo nakyo akitugambye. Era n'ensonga endala gye ndabyemu, wadde nga bavuganya baali bakkiriziddwa okwogera ku mikutu gy'amawulire, Kyagulanyi tebamukkirizanko era bamulemesanga. Ekyo mwakimanya. Then ekisembayo okugaana abalondoozi b'ebyokulonda ab'enkizo ababa mu America n'okka gwa Bulaaya. So ezo nazo ezimu ku nsonga zebadde nsoma briefly. Bobi Wine kwasinzidde okulabika nti aloopa omusango mu kkooti, ayagala kkooti enetulako abalamuzi 10 basazeemu okulonda kuno null and void. Oli ayinza okubuuza balamuzi ki abagenda okuwulira omusango gwa Bobi Wine? Abalamuzi bano bammanga, kuliko abalamuzi Alfinsi Dolowini nemu video mulabye kawe nabega kawe bya ebifaanani bye. Waliwo omulamuzi Faith Monda, then waliwo Liliani Tibatemwa, then waliwo Paul Kaihagabale Mugamba, waliwo Esther Kisache balamuzi, Stella Arach Amoko mulamuzi, Ruby Opio Oweri mulamuzi, Mike Chibita naye mulamuzi, Pasi Naiti Tuhaise mulamuzi, ne Ezekiel Muhanguzi. Be balamuzi 10 abagenda okuwuliriza omusango wa His Excellency Bobi Wine. Nandi badde njya ne mbabuulira buli omu obulamuzi ebimukwatako, nja kufuna obudde mbabuulire buli mulamuzi n'ebimukwatako, yaani yakolako wa. Mukitegeraganyako bulungi nnyo. Byebyo nno kwe tusinzidde. Era ensonga ezo mujja kuba muzira bulungi nnyo gye tugenda awa. Nze wasomaddeyo nobalina kwanga tugobera.